abagalo sale mbute nene musembere wano gwengo ino lubuto runene sembera wano sokera dale mbiri ja fefe na munange te difaraga na mulimo olinga okuva ku sukari just olubuto olugenda kusala nga ina kusoka kweso ni wagantu gali musukari munji bino yogurt ebili musukari mandaz gali musukari chai munja reducing sukari gwanyo olubuto olukole kirusale mulimo olinga agenda kumira mpeke lugende mulimo olinga kati nasomesa ko ku Nescafe ne lemon some months back yes kwa account za nzini nuruko atiba zitu atina kumfollowinga kona ukaplasa akali yao ogenda kola what ososo maku comment yeno kwata Nescafe ne lemon soko tokose wali bulungi kunya amazigo ago kunywa galifuta dio bulungi getukoi some chai fumba amazigo gaberenga geseze bulungi okwate coffee Nescafe ngena muteka wawo okamulire mu cash tundu cha lemon ogatemwa amazaga getokose onywe mirundi ebiri mu abaina ausaz musembere wano gwenga ausaz zikulemedde ko zikutawanya zikusumbwa sembera wano eh munasonyo okujja mu kamera nga ndi bwenti anti obudde mbasiina ate mba ndino bawe ddagala yes katigwa aina ausaz naye ng'oli Uganda ogenda kunkolera kino funa akatungulu akekikoola aka green akaganda mwena mukamanyi kakwate kanaze ko bulungi nkubira mu juice so okuteeka mu obutungulu nga busatu mu blender noteeka mu amazzi kye tuba twagala akatungulu kalinga sika kanyunga tesika amazzi nyo nywera glass emu kumacha no regular one glass okumala wiki togenda kudamkula ako ausas gwali kucheyo funa ichinza lye kiganda kye tuita turmeric mu lulimi oluzungu fumba bulungi amazzi go gaberenga mayonjo bulungi gali redo okunywebwa ofuneka kajiko kamu otabulemu ogalinde gawole onywe kumacha one glass no regular one glass woli damokula ko ausas olomkubira kusimu yes nalabye ko muwala agamati amaze myeze na ngatage na musonga zeze chichala nonyeza ku comment yembuze jengwiride kweno mukwano gwengo oliye yo nainga togena musonga zeze chichala nainga toyina nsonga yonna ekugana gena mu nsonga zeze chala koz mulimu amunga mulimu to nainga temumanyi genda wekebeza olubuto mulimu abamunga muli ku family planning nainga zaba sibo kugenda mu nsonga by the family planning sinunji nakamo bobo genda ku family planning soko gende wekebeze family planning chi esobola like esobolo mbiri ku etagenda kukosa nnyo tuna ne family planning za habo ne withdraw jeziri kati gwatage na musonga zeze chala kwatu mdala sini ogwo gukole muka powder obo gufumbe bibajjo kitegeera tokosa bobo natiroge na periods obakali nga togenda nyo one glass kumacha no regular one glass ogenda kuneba zoluva nyuma eche chintu chonchi ina mu experience era the people taste fine ndabye comments nyingi na inga zona answer yem bobo kimanyi nti oyina buno obulwadde bwengenda okumenya ogenda ko esali ne ddagala ndabyemu abo musujja ndabyemu abakamunguluze ndabyemu aba pressure ndabyemu abemitima ndabyemu abatalina musayi ndabyemu mukwano gwengolie yongo ina kweze ndwadde zemenye kale nokusingawo njagala onkolere kino njagala ofune hibiscus hibiscus ono bwo mutabula takawa tawoma gaberanga mazzi funa hibiscus bulungi nnyo obumuli obukalu obulungi bukwate buteke mujaga enene teka mu amazzi amayonjo agokunywa otekemo omulinga butano obirindeko like 5 like 50 to 1 hour mazza gachuke onywenga yo 1 glass no regular boli damu okuwulira omusujja abana bali mbiyumba gwengo olio naye ngo omusujja gukutawanya magulu toina musayi pressure you will thank me olaba ekinzali ekiganda tetuita turmeric kyetuchenta dawo wagulu techiko mabukomi kubera nga chikuonya ulcers china ne migase mira minji ngenda kuwayonga mukaga mbalabi testifying cause inzize nchiragira ku ulcers era basinga mu chikoyesezera chibakoledde gwa inama bwa noba weko nye ne woba wesaze ebwali onna wounds ndoza muzitegedde okwata ko katini noteka kubwa okumale na kwezo ebwe oligenda kubanga likala echidala mwe abalwa mukasanvu gwengolwa mu periods zizo na ku musanvu it's normal but it's somehow a bit difficult. Oina kumala muna kuunga nya. Kwa isa tamariki na kwa zigenda kende ila. Na mwabayi nebi kuru kutogwenga. Obleedinga.
koyesa tamarik munywe fumba bulungi amazzi go bulungi muteke mu amazzi ago galinde gawone onywe nawa ina diarrhea mugeyane mukoyesa wane ddagala lyokusalutone muli okamuddukana ngoyagala okustopping embiro tamarik buli aina situka mu nviiri ngenda bawe ddagala lya mirundi ebiri kumu abaine enviiri za nacho namu abaine enviiri za artificial katusoke namu abanacho njagala okole bwoti funa vinegar ngambye vinegar owomukiyungu ngenda kuba muteeka waawo funa vinegar kwata kakasaanikirako kamugwenge enviirizo za nacho kano kaba nacho bokka vinegar kasaanikira kamu gatta mu shampoo ogwonaaba mutoleko wali ebbali okwata kakasaanikira kamu aka vinegar ogatte mu shampoo ogwonaaba otabule bulungi oteke mu mutwe ozikuta okumala eddakiika 5 engamba 5 ziba 5 omalonaabe mutoke nakuddamu kula kusituka gwaine enviirizo artificial gwenge enviirizo zirimu omuliro kwata cloves mwena muzimanyi nina ziteka wawo ndowooza zizize kwata cloves zigatte mu shampoo ogwonaaba ngambye shampoo beera ng'onaabisa situka oyagenda kuvaamu ndowooza ntegerekese kanziremuko ku vidiyo gye nakoze ey'okujjanjaba situka olunaku lw'eggulo nzize ngaba eddagala ly'okujjanjaba situka ky'ova olaba nti olaba comment search yes mwe mwagidde namu abangambye nti Halima enviiri zaffe zaakutuka vinegar yakutula enviiri njagala nkugambe nti nze Halima wenkuwano vidiyo mba njagala ogidawunloadinge ogiteke mu ssimu yo bw'ogenda okola kyenkugambye osooka ogiddemu ogirabe abamwe mbagamba nti kasaanikira kamu gw'okwata obusaanikira busatu olw'okuba oyakirira bwe ŋŋamba kamu kabeera kamu mba nina ensonga lwaki mba nkugambye kamu bwe nkugamba nteeka mu shampo gw'onaabisa ate ng'olina enviiri za nacho zokka kye mba ntegeeza gw'olina enviiri zirimu omuliro naye ate okozesa vinegar do it at your own risk ky'ova bambi specifying nti ow'enviiri eza nacho kozesa bw'oti enviiri eza artificial use cloves okitegeera kati mwe sirina kyabakolera naye nga ba appreciatinga I'm so really humbled yes naye nga mweza kutuka muzisaleko mu kuzempya abalina abaana abafuka ku buliri gwe ng'olina omwana afuka ku buliri kabeere gwe muntu mukulu naye nga olina obulwadde bw'okufuka ku buliri eddagala lino lyengenda okuba wali wonye endwadde nnyingi mwe muli pressure first aid ya pressure mwe muli abaana abafuka ku buliri mwe muli abaana abalina obwongo obutono kyentegeeza ng'omwana oyo takwata mangu mu kibiina kasisimula bwongo eggulo twalabye brain booster esingira ddala naye nalina eddagala ery'okufuka ku buliri bw'olikozesa mukwano omwana wo n'oba ng'olimu okufuka ku buliri obwongo obugenda kuba nga buzukka nga tebwebaka nnyo njagala onkolere kino funa enviiri za kasooli zino ddagala nnyo naawe n'oba mulamu nga tolina adde obulwadde trying okubeera nga ozifumbako n'omuwa ozifumbira 10 to 15 minutes kasita olaba nga zeetokose tozirinda kujja nnyo omwana oyo muwe ekikopo kiramba ku makya n'olweggulo ddagala nnyo naawe omuntu omukulu bw'otyo ogenda ku neebaza oluva abalina abaana abatasoma bulungi mu kibiina kale gwe ng'omwana wo mukwata mpola kyentegeeza nga yeerabiralabira naawe k'obeere gwe ng'oli muntu mukulu naye nga weerabira nnyo ng'osobola okola ekintu olwaleero enkya nebukya ku makya nga tokyakijjukira kale mbufunze nga osobola oteeka ekintu w'okitadde ne bukya ku makya n'ogamba naye oba nakitadde wa ekintu ekitera nnyo okuhappeninga kati gwe ng'olina obuzibu obwo kale no tugiyita brain booster njagala okole kino eddagala eryo ffenna tulimanyi tukiyita kifumufumu kiyina emigaso mingi nenze kambaweeyo omugaso gumu ogw'olwaleero njagala okikwate kijjeeko ebikoola weŋŋamba ebikoola bibeera bikoola kijjeeko ebikoola biyonjeeko bulungi nnyo teeka mu kaseppikiko tolina kyonna ky'oba ogattamu okuleka amazzi teekamu amazzi ag'ekigero okiteekeko okitokose bulungi tokirinda ate kujja nnyo kikole 5 to 15 minutes like that gwe kasola bankakyayi katandisa ofuuka kakyayi amazzi agatufuuse gakyayi omwana omuto omu ebijiiko bisatu ku makyano lweggulo gwe omuntu omukulu nywayo akakopo gw'olina obulwadde bw'okufuluuta sembera wano kale gwe ng'olina omuntu wo ng'afuluuta sembera wano nabisomesaako dda ky'ova wa komenti eyo ya akomenti nze weebali mukwano ngenda bajjanjaba endwadde bbiri omulundi gumu gw'olina omuntu wafuluuta oba alina obulwadde bw'okufuluuta naawe alina omuntu ameketa amannyo oba kale gwe kennyini ng'omeketa amannyo njagala okole kino ddoboozi lisobola okuba nga liri wansi siri so fine njagala ofuna akatiko akatiko ak'ekibaala akabisi saakakalu akabisi kakwate osobola obutakoza bulungi ttaka eryo kuggwa kuba n'ettaka ddagala nnyo nja kubasomesaako ku ttaka ly'ekitiko eryo ery'ekibaala omugaso gwalyo funa obutiko obwo butokose 5 to 10 minutes tobulinda kujja nnyo omwana wo oba omuntu oyo afuluuta oba ameketa amannyo muwe bijjiiko
bijiko bisatu kumachano regulo jaku nebazo oluvanyuma.